Tuchagenda maso n'ebintu bya COVID-19. Tujye tuba updates kubanga obulwadde weebuli tebuna gyebulaga bukyakaluye bulinga kiswa kya kukubo. Nze bwasi Emmanuel mugule kutugoberera mubula akadde ke mwayo n'okugoberera life temukola omulimu gw'amaanyi. Olunaku lwa leero gavumenti erangiridde Ministry of Health ekola ku nsonga z'okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19. Balangidde omufu ow'omukaaga. Omufu w'omukaaga ono abadde mukulu myaka 7 kuva Nateete. Luli twafuna ow'ekibuli, ne tufuna ow'omukisenyi, ow'ekitegeera, twafunako n'ow'ennamisindye, babadde bataano, sofa abadde bakafa. Leero tulangidde ow'omukaaga, kitegeeza akanamba kakula mpola mpola. Twayingira dda 10, wadde nga n'abaawona bangi, ne ku lisiti y'abafa twagendako ow'ekitegeera. So, ministry yakakasa nti omutuufu obulwadde mu community bwayingira mwebuli. Era ennaku zino sennyiga mungi yeeyongedde mu bantu, abantu balina nnyo sennyiga. So, kyemuyinza okukola kiri kimba na Uganda. Faayo okulya ebyo ebikufuula omulamu. Weeweeyo olye ku fruits, weeweeyo nnyo ku micungwa, weeweeyo olye ebintu ebizzaamu amaanyi. Ebintu ng'entangawuzi tebiva mu sepitiyo okusobola okuba nga mwanattu ekintu kino okikwasaganya. Nina mikwano gwange abalina COVID-19, nga omuwala mukwano gwange oli sijja kukwata okugeza linnya ne walwa COVID oli Saudi. Mukwano gwange omusawo oli US naawe walwala COVID naye tuongere basabira ekintu ate muzongere kubanga mutereero. Kitoza my personal friends benjoga nabo badde. So, owomukaaga yafudde ekyombe nga mukimanyi myaka 7. So, bwe Nateete kitegeeza obulwadde buli muki mu area. Aso mufeyo amuleme kulangajja nge yakasibira embaale ekintu mu kifeeko obulwadde otherwise mwe buli era abantu bukyabaluma. N'olwekyo tufeeyo ku bulamu bwaffe tubulabemu ekitiibwa.